In our real life story today, we listen to the trials and tribulations, the ups and downs of Gertrude Namazi as she dealt with infertility. Nino mwana omu na bamwita Magezi Samuel. Mu bufumbo bwange buno twamala emyaka 7 nga tulaba mwana. Ne nnindo omwaka ogwasooka, nasooka omwaka ogwasooka nga bw'obeera ng'ogamba yi, omwaka ogwasooka ne guyitawo nga sirina mwana. Ogwokubiri ne gujja, embeera ne mpulira nga pressure atandise naye nga si nnyo. Ne twongera ogwokusatu mpaka ku gw'omusanvu naye nnyino gyonna emyaka egyo. Nga ndi awo ng'osuubira waliwo woyinza n'okusuubira n'owulira nga afunye omwana ogenda okulaba nga era talimu era n'owulira amaziga ne gajja n'owekyawa n'otunulira abaana abalala n'obasanyukira n'obasembeza n'obafuula ngaabo waliwo mu eyo gye nali mbeera awo ku Sorenti balingayo omwana bamuyita Catherine. Catherine nga njagala nnyo najja nange ne ngamba Mukama nti omwana ng'ono era nabo ne batabeera ne neyongera mu maaso. Nagenda ku basawo ab'ekizungu, abasawo abafa abamujjo ba doctors mu malwaliro kubanga era emulago nagendayo. Naye ntuuka emulago eyo ne bantyekingako ne baŋŋamba nti naye ekizibu si kinene nnyo. Naye nagenda okulaba ng'era ekizibu kibagise ekitono bwe kiti era guddewo. Abamu abasawo babeera, abamu baafangayo, abamu baalabanga nga kiri nnomo. Nasooka ne nzigwamu essuubi ne ŋŋamba amalwaliro nga kooye n'eddagala likooye. Eddagala namiranga lingi, namira eddagala emyaka egyo gyonna gyonna. Nakugiza n'okumira capsules naye amakerenda amalala amakerenda agobera 9, 10, 8 buli lunaku so ng'ate nakugabaga plasi nkono n'obulamu bulala nawulira pain muno mu lubuto lwe mutuma munduma pain bwe nalinga nabo ne baŋŋamba pain ebeera ya nseko okuwulira muno era bwe nagenda mu kliniki nabo baagamba ekigambo kyekimu nti enseke zo zirabika bo kliniki obanga baali tebakebera nga bagamba enseke zo zirabika ki zayonooneka zaazirikira oba zaazirikira ne bampanga amakerenda bo ge baŋŋambanga nti nno gajja kuzizibukula mu kliniki sooka ye omwana ndowooza ogwasooka ogwo nga zeŋŋendamu zeŋŋendamu mira ddagala kati bwe lwava eyo mu kliniks ne ŋŋamba nedda agenda mu ddwaliro ddene ne ŋŋenda mu ddwaliro emulago omulago yo baakebera ne bakebera bulungi ne baŋŋamba enseke zo zaazirikira naye tusobolawo okukuba eddagala tuzibukula. Nentambulangayo omwaka gumu n'omwaka myezi ne nzigangayo buli mwezi buli kinaki ne baŋŋamba zijja kusobola ne ngula eddagala eddagala ly'okupikamu emalago nga bweri naligulanga nalyo omusawo n'agezaako n'alipikamu naŋŋamba galikomawo obukomi naŋŋamba yi era ziganyi kati eddagala eryo baatukubanga eddagala lisimanye ly'abasawo lye baakolanga nga tugula obucupa obucupa bubeera expensive nga ndigula nga ŋŋamba nti leero bagenda kukuba ate omusawo oyo nga ŋŋenda emulago era ebyo byona bibeeranga private kubanga bano ba nga alikuba bwe limala nga lidda kiba kitegeeza liganya okuzibukula omulimu gwe baligambye okukola kitukoze liku ne likomawo lyonna ne lidda naŋŋamba tujagezaako omundi omulala era ne likomawo ne lidda. Kakati twaliri ku kanisa awo ku CCU ekanisa baalingayo omukyala kyala madamu omuta madamu Seyala nandagirira omusawo omulala naŋŋamba leero lwebaga bamuyita Misi Miserikire omusawo oyo oyo beebamu ku abo abasawo Mukama be yateekawo bwe gamba abaasoma obusawo ddala nga basawo nga baagala ekintu kye bakola ekimu ddala ŋŋamba bugambi ensonga tugirabye tugenda gikolako era n'agituukako ensonga yennyini kuolwo eyankuba eddagala yali erimu eddagala lyayingira n'agamba tufunyemu akasikatira katono nnyo kano naye be kanaddamu okugaana tunalaba kakagaana tujja kuddamu eddala naye kirabika kibadde kirungi kibadde successful nnyo era nakola ki nebibeera successful ne ntuuka mu kusumululwa olwo olunaku olwo eyankuba eddagala mukyala Misirikire ndoza saamalayo nagumu nti na wiiki maa saamalayo namwe mwaka otegwaggwako kukala mwaka mulala ensooka n'ensirika era bwe naddayo mukyala Misirikire Dr. Miso naye Misi naŋŋamba n'omwana kati naakola ki nebibeera bwe bityo naŋŋamba naye era jangu ne nkontinuinga mu ddwaliro Lubaga era Lubaga gye nazaalira
private wayo mu mwaka gwa 1998. Yazaalibwa bulungi teyalwalako paka waakuze. Ekikira kyengamba obuteebuuza ku basawo n'omira eddagala n'ogenda mugenzi kino kinnumye ka ngende wano ngula eddagala kangule neddagala lino kintu kibi nnyo kubanga newankubadde nafuna omwana gwe nali njagala naye ali nafuna ekizibu ekirala ekinene nnyo kubanga nebbeera lyange lino baalisalako kubanga nafuna kansa. Nkimanyi eddagala kansa oyo yava mu ddagala lingi eno linnamira namira nga nze kimu kyendowoozaako omwana kuwona kino kuwona kino naye oluvannyuma nafuna breast cancer abeera gange ne basalako lino ebbeere nawaala kyali wadde kye asobola okutambula abala bonna naye ng'ekintu ekikulu kiri nti bulijjo ng'ofuna ekizibu kyonna genda ewa dokita akuwulire ki ekikulu mala kiki kitandisa okumera awo ne bw'otandika okugula eddagala mu kliniki yonna oba tulaga sitowa yonna yonna gyosanze osobola okubeera obulungi n'ofuna ne guidance oba n'okukala guidance ya basawo